Buterevu mkwano gwange atugoberera wonna wosinzidde okubanga otwegaseeko nkwaniriza nnyo nyini ddala situation room program yaffe tugikoze rather a little bit late bulijjo ebeera ya ssaawa 3 naye ziri ssaawa 5 ez'ekiro ekyolunaku olwaleero. We are coming to you live and late from the studios eza Nice Radio. Wonna wosinzidde okubanga otwegaseeko nkwaniriza era nkubuuzaako mu linnya lya Mukama Katonda omusaasizi ow'ekisa ekingi. Nze Haji Kaziwe Bashir Mbazira. Mu dakiika ntono nnyo mbadde kamwocha. Kibadde kamwocha ababadde ku live mukirabye. Tubadde tukungubagira muganda ffe Frank atiddwa olunaku olwaleero. President waffe abadde Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naffe tubaddeyo era jenva ekiwejjewejje okusibira wano nadde nyina okuba namwe ku ssaawa 3 naye olw'embeera baddewo. So I'm just back from Kamwocha ku party headquarters. Muteekedde okubanga mukitegeddeko nti tugenda kuba tuwerekera muganda ffe Frank era emmotoka ezigenda bannaffe abamu basimbudde n'omubiri gwa muganda ffe Frank nagwo gutwaliddwa ekiro ekyolunaku olwaleero ku bijja by'abajjajjaabe e Masaka ku lugendo Viira gye tugenda okuba nga tumuziika mu nju ye ey'olubeerera olunaku olw'enkya ku ssaawa 8. Nga bw'oyinza okuba ng'okimanyi mbeera gye tulimu ya kusomoozebwa ffenna ng'eggwanga ku ebyo ebigenda mu maaso. Olwaleero nzize era njagala oyite ne banno obategeezeeko bangi obabuulireko share this message across sharinga because there is ensonga enkulu ze twetaaga okulabika nga twogerako ffenna awamu olunaku olwaleero era kinnyonnyola lwaki live eno ezzeebudde buno kubigenda maaso mu ggwanga ffenna bye tulaba. Okusookera ddala we are under attack and a systematic attack okulumbibwa okugenderere. Before when hadde sinagenda Kamwocha nadde nakoze prep ya program eno okubaako facts and figures zetukuŋŋaanya ne olupapula n'enduleka wano mu studio and byebimu ku ebyo tugenda okubanga tugabana nabyo. So it's important that you share this message across bannaffe abalala obeere babeere nga bajja batwegatteko tambuza message eno so that esobola okutuuka ku bantu abawerako message ebeere ng'etambula. Now ekigenda mu maaso there is a targeted attack against us. Byemulaba ebigenda mu maaso tusaagala muntu akemebwe kulowooza nti no these are isolated cases. Toyinza kukemebwa kulowooza nti bizze just nga akabenje. Era leero tugenda kusoma as an investigative journalist byensobodde okulabika nti no nkuŋŋaanya mu bbanga okuva bino byonna byabadde because from morning mbadde nzija following step by step all these things paka lwe tuleese muganda ffe Ashirafu. Lwaleero olunaku lubadde luwanvu nnyo mbadde njogera Kamwocha n'abamu ku bannaffe tubadde nabo Edi Mutwe camera person wa president waffe Kampala Lukman n'agamba Haji ng'agamba nze Haji nze mbadde sijjukira na kujjukira nti twakedde mu kyaki kitovu awo nemubuuza lwaki n'agamba mbadde nzijukiranga ebyaliwo edda because ebintu bingi bibaddewo mu lunaku lwe lumu. Eventually ne Bobi yange najja n'atwegattako n'agamba Naiman nze bibaddewo leero ndabye ebintu bibadde bingi nnyo biringa ebimaze omwaka omulambo. Oyinza ogamba tumaze mwaka mulamba nga tuli mu bino byonna twakedde ekitovu kusaba abasajja bagadde otuttira eri tuzze. A lot has happened in one day. So mu bino byonna omulimu ogwaffe gwakubaako bye tuyiga gwakubaako bye tufunamu because something happens we must pick lessons. Tuteekedde okubaako ne bye tuyiga in moving forward because president waffe mumulabye n'atugamba tolina kuguma be strong. Ne bw'owuliranga atali strong at least pretend like you are strong. Weefuule ali strong, weefuule omugumu, eventually ogenda kuba omugumu. Ffenna mbadde Kamwocha akongezi kaliro. Of course abaana abamu basigadde Kamwocha bagenda okusinzira babenga bagenda okuziika muganda waffe tujja kuba tubegattako. It's a somber mood, mbeera ya nnaku, mbeera ya kiwubaalo but nebo wakati mu kiwubaalo n'okwewunika mu mbeera ey'ennaku everybody these boys and girls bembadde nabo baganda baffe banyinaffe mu struggle basigadde nga bagumu bali mu kukaaba maziga naye bagamba era kale ekyo kikoleddwa we are going to push on. Tugenda kusigala nga tulwana, tugenda kusigala nga tukiririzamu ekyo tukiririzamu. Nothing is going to make us step back. Now nakugambye
we are under attack. Mumbeera kubigenda maaso mukasera kano ngesigadde ennaku 17 tulonde. A lot is being planned. Bingi ebikolebwa. Targeted killings. Okugezaako okulumba abantu individuals bebalowooza nti nno bankizo kikolebwa era kyekikolebwa. Waliwo gye bayita surgical attack. Bayagadde okutta president waffe olunaku olwaleero mukirabye, and our brother Ashraf Kasirye took it for the president. Ekibadde kigenda okuba president, it went to Ashraf Kasirye. When you look at, of course, targeted killing oba surgical strike oba surgical attack, nga bw'olaba sajjale nti oyagala kulongoosa kintu ekizimbe ekiri wano kyennyini you go in for that one. You don't aim for a different part of the body, you go for that one. Bakikola era bakikoze mu bugenderevu nga bamanyi bwe tukwataawo awo weewaluma. I'll give you an example. Ono omwana Ashraf, mukama amusaasire, muganda ffe ali ku kitanda, yabeera ne president, yakwata live ya president. Nali wano ne mbagamba baganda bange nti nfuna intelligence briefing, tufuna okutegeezebwako. Abantu bino baagala kukola ebintu bingi nnyo under the cover of darkness where there are no cameras. Mutegedde olunaku lwalaba bamuli basatu babakubye. Eventually ntegedde nti waliwo n'owookuna gwe bakubye akola ku BBS, wa NTV bamukubye, Ali Mivule wa NBS bamukubye, Daniel Taya owa Geto bamukubye, ne muganda waffe owa NBS, rather owa BBS. Nabagamba wano bwe nali mbagamba ku nsonga ya body cameras, ne mbagamba kyetutegeddeko bano baagala okuleetawo embeera okola olulumba ekintu kibeerewo nga ensi temanyi. And it almost happened basebo ne bannyabo. I want to take you back. Bwemba mbadde mujja mulaba video amawulire nga bwe gadze gatambula olwaleero ku lives ezibaddewo. When they hit Ashraf, of course it was meant to hit the president. Ashraf abeera waggulu ku mmotoka ya president Kyagulanyi, era ye w'amawulire abeerayo yekka ku mmotoka eyo. President n'abeera wansi oba n'ajjayo omutwe. This brother of ours ng'ali mabega akwata ebigenda maaso ku Ghetto Media. Bahakinze Ghetto Media, bahakinze Ghetto TV, bahakinze mikutu gyonna, bwe bagihakinga nga tuddamu tugulawo endala nga we move on. Teri kuzikiza, teri kusirika, teri kuwanika. Kati byonna bwe bigaana, before doing the hacking they paid people off, basasula abantu sente ne babagula bave mu struggle. Abakkiriza bagenda ne basiririra eyo, they cannot say anything, tebalina kiba kyagamba gwanga. Abantu abasigala ne bagala tugenda kulemera ku kituufu, tugenda kulemera ku mazima. The likes of the Ashraf, bana abaana babeera ku social media ne balemerawo ku kituufu, ne bahakinga pages zaabwe. Nkulaga emitendera state mweyita okuzikiza n'okulemesa abantu. They first give you money. Waliwo enkola yali Colombia eyo nga bagiyita ploto o plomo. Ploto o plomo kitegeeza silver or gold. Silver or gold, tolooza silver ono wa bulijjo. They are talking about money or a bullet. These people are always coming to us. These people are always coming ku baana abo bwe mulaba ababeera ku live basebo ne bannyabo. Abaana bwe mulaba ababeera mu struggle. Those people are not paid. Those young men and women, they are not paid. Mbadde kama ochakati a few minutes back. Abana nemba tunulira nembalaba ne of course ne mpako byempaddeko 10 mugana ogenda kukola anti president bachampita president haji tuli wano tutumanyi bo tunava wano natutwala nti ate munaye babadde bamaze okumbukinga katukoze tutya nga mboke muganda yo kwata yokano teka ku mobile money osimbula ogende. These people are as ngabwe mubalaba abaana abo abayiwawo omubiri ne batambula ne president okuveeka mu kyo okuva magere paka yonna gyagenda. Nobody pays these young men, but they know they are going to be paid by the nation erina emirembe, which we all work for, which we all strive to have. And then the government says that we are getting money from the international community when people are giving their whole life bawayo obulamu bwabwe bwonna. Abakkiriza ploto, abakkiriza silver, abakkiriza money bagenda ne babawa sente ne bagenda. You know a number of those people. Bana abaana ne basigalawo ne bayiwawo omubiri. Bana abaana ba Ashrafu, bana abaana Franka Gobase ye muntu akeera ku macha nga yali alina byakola. I'm going to give you a story about all these two people. Ashrafu mumanyi, Franka mumanyi. Ashrafu mumanyi okuva mu nsi yaffe ey'ebyamawulire.
This colleague of mine, simulabiddemu struggle eno, twali naye ku Vision Group ng'akola mu New Vision, a young brilliant man awandika stories ezikola headlines. Ashraf Kasirye genda omukebere. Ashraf Kasirye yasulawo omulimo gwe n'ayingira struggle. Asulawo omulimo, ayina abantu ab'okulabirira, ayina future ey'okugoba, n'agamba omulimo kanguleke, n'ava ku Vision Group, nze yansooka okuvaayo. N'ayingira struggle ng'abalaba tebalaba kikyagenzemu naye nga yakiraba naffe abamuli okumpi nga tutegera kyayingiddemu. These are the people that are sacrificing their lives. Ashraf Kasirye ne bannaabalala bwe baddukanya ghetto media oba ghetto TV. Nobody pays these people, and they are not complaining that they are not being paid. They are complaining that situation eriwo egwana okukyuka mu ggwanga lyaffe. That's their only worry. Ne tudda ku muganda wange ono Frank atiddwa olunaku olwaleero. Frank ambatereddeko ebifaananyi ku peji yange eno mabega kaawo nga tuli mu biseera byaffe eby'eddembe tunyumyamu aweekamwokya n'ebirala. This Frank gwe basse amagye ne gagamba mbu avudde ku mmotoka n'agwa wansi ng'abaana bennyini ababadde bakutte ne live nga balaga ekibaddewo kyennyini. Mbadde ekamwokya kati ekawungezi nga njogerako n'omu ku baana abayereddewo ddala n'agamba bannaye Haji mubuulire ensi UPDF ne government baleme kubuzaabuza abantu balinnya omwana ono nga tulaba nze kennyini some young girls sijja babuulira manya to protect her identity and security purposes. N'agamba Haji mubuulire abantu omusajja ow'amagye alinnya Ashraf rather alinnye Frank n'agenda maaso n'amala n'akomawo n'alinnye omulundi ogwokubiri then nga batugamba nti abuse ku mmotoka n'agwa na. This is what they are telling us. Franka nkugambye Ashrafu ye mumanyi okuva mu nsi yaffe eby'amawulire, nze nga president w'abamawulire nga ndi ne bano baganda bange president be bamu kubanoonyeza akalulu b'Ashrafu bano akamfuula president w'abamawulire. So we have a long history mu nsi ey'okukolagananga ba journalists. Then this young man Frank atiddwa. Young man Frank alina mukwano gw'omulala bamuyita Abe bavubuka abalwanirira emirembe mu nsi eno ne Frank bennalaba kubbiri awo we batunda ebitanda. Olaba ku church ya Pastor Kakande? Olaba round about eriawo. Waliwo ababazzi ababajja ebitanda wano waliwo coffin ku kikubo ekigendo oyingire wandege owango ova wandege we batunda ebitanda awo nga tunatwa ku round. Ono Franka ne munne Abe wembasanga nga nkyali mu nsi y'amawulire nga bampuliriza ku radio Haji we bali kuweereza tutumireko wano ne mala nengena ne mbabangako nga bakabulaza nga sinaba nakulowooza kujja byakwesimbawo. Ninga ne people power tenda bakubawo ninga abaana boogera ku nsonga ezimu bagamba Haji twogerereyo basajja batunyigiriza nnyo ffe tukolera wano batusaba emisolo mingi nnyo. Ono ne batandika okukola enteekateeka people power wejja president wa Robert Kyagulanyi bajja ne bamwegattako ne batwegattako ono Frank gwe nkugamba ne munne bamuyita Abe. Era abagoberera General Sauda Madada musobola okulaba Abe, Frank ne Sauda Madada bwe badde batambula. Frank yava ku mulimo gwe n'asalawo n'abeereka mu kyangu bwe bakola ku security ku mulimo gwe ogw'okutunda wali ku ntebe ku bbiri n'aguvaako. Same thing to Abe ne Abe n'ava ku mulimo gwe nga gy'agenda teri agenda kumusasula, gy'agenda teri agenda kumugamba nti nno omaze okukola olunaku luweddeko kwata kano. These boys and girls basebo ne bannyabo bannayuganda abali ebweru njagala okuddamu okubebaza okuyimirirawo okuwagira ffe abali mu struggle. Bano be bantu nga balina obulamu balina family apangisa ennyumba n'omulimo n'aguvaako naye nga teyeesimbyewo nti ayagala bamulabe mu kamera abantu bagambe musajja waffe weebale kutulwanirira bamuwaaka luno nga takola nti nno oba president Kyagulanyi amulaba amugambe munnange weebale nnyo tafuddeyo oba bamulabye bate bamulabye ye alina kyabala ekinene. These are the young people government betandise okututtira. Waliwo abaga nti tebalina kyakufiirwa, they have everything to lose, they have families, balina abantu ab'okulabirira, balina ebirooto, babadde n'emirimu gyabwe. Nkugambye Abe ne Franka ku bbiri awo we batunda ebibajje. Era bino bwe byabaddewo ne nkubira chairman waabo okubbiri ne nangamba munnange Haji banzitidde omwana bamuyita Mwami Katwere ye chairman waabo abakolerawo okubbiri mukubidde essimu taniize na kumalayo kira nangamba Haji banzitidde mutabani wange. Naga naye omwana tubadde tubeera naye wano yagamba naye yayingira struggle fenanga tuli mabega we nayogedde naye ejjo nga bangamba chairman Katwere nayogedde naye ejjo nangamba ndi Masaka ndi wa maama. Mwana ono Frank yabadde ne maama olunaku olwajjo ne bali emmere n'amufumbira ennyama. Yakubidde mama n'agamba maama tufumbire ku nnyama nzija n'emikwano gyange. A lot happened and now he's shot dead.
bino byonna muganda wange abaana abo nga bwe nkusigidde ekifaananyi ekyo baganda baffe bano nga bwe nkusigidde ekifaananyi kino bawaayo obulamu bwabwe bawaddeyo obudde bwabwe bawadde ebirowoozo byabwe and everything they have in life for the struggle, not because, like I said, not because they are being paid, but payment enene okusasula okunene kubasinga okusuubira kwe kulaba nga Uganda etuuse mu nsi ensubize, Uganda ng'ekyuse. Now as all this happens, someone will sit somewhere bamufeeding ku wrong information bamugambe abo bo balina donor funding, abo bo laba balina sente ezibateekamu abaana abasula enjala, abaana abamala wiiki namba nga batambula ne president nga tasobodde na kufuna kyakulya, ne bafuna chapati emu ne bagiyuza munagala nayo kwata nawe kwata, ne bafuna amazzi water, mineral water abaya akamyako mu miro gumunamugala nawe empaako. This is what is happening in our camp. A lot of dedication, a lot of commitment, and exactly that's what the enemy wants to break. That's what they are targeting. Kyennagambe kiri targeted killings, nti batunulira abantu bano abayiwawo omubiri ababeerawo ku mbeera eno batandika okubajjamu. I'm going to take you to the Ashraf issue. Nabagamba tunoonye amakubo gonna tufune body cameras. Ekintu bannange kijja kubeerawo ku president waffe nga tetumanyi. Ekintu kijja kutuuka kibeerewo nga tetumanyi. Something evil might happen to our president oba ku muntu omulala yenna nga ensi ezikidde nga kamera teziriiko, and it almost happened. Angambye ku kya body cameras mukwano gwe nkankwe namba y'essimu twogeremu ku nsonga eyo. Eri enamba yange ya WhatsApp kobo itatwogere. Eri note 782 walwansa biwane namba y'essimu. Note 782 5 28 63. Note 782 5 28 63. Ojja kuba yogera buterevu nange Haji Kazibe Bashir Bazita ku WhatsApp enamba eyo tojikubako, strictly WhatsApp twogere. Ku waliwo abaagala tufunira body cameras n'okutuyambako mu nteekateeka efaanagana ku bwe kityo, yita ku ssimu eyo note 782 5 28 63 0782 50 2863. Ojja kuba yogera buterevu nange gwalina obusobozi ng'oyogera lwaki body camera nkulu. Let me take you back to this scene. Nkikusigira ekifaananyi. Bali bavudde okusaba ekitovu, bayita mu Masaka police ejje bagoba. Ashraf Kasiri atudde waggulu ku mmotoka, president naye ayisizaamu omutwe ajja asibula abantu. Batuuka ekyabakuza we balina okuwetera bakwata oluguudo olugenda, of course we bayita babadde bagenda Ndagwe. Endagwe no yewali jjajjange namuli Janet gyali eyendagwe gye babadde bagenda okuba olukuŋŋaana mu district y'Erwengo. Kati baweta ekyabakuza police n'amajja atega basala kugabalemesa okugenda mu maaso. Moreover basobodde okuva mu town gye wandibadde olowooza nti police tebaagalayo, ate ne wano okwata ku kikubo abamanyi ku luguudo lwawe ekyabakuza kikubo kya ttaka derafo bagenda mu kyalo. Naawe wenyini okugenda mu kyalo police n'amajje gabalemesa, byonna live on camera. Babalemesa, babakuba amazzi, babakuba tear gas, embeera ebeerawo ya bunkenke. Emotoka bazitomera, stampede ebeerawo, akavuyo kabeerawo. Ashraf abikwata. President waffe Kyagulanyi agumya abantu bagamba mubeereemu. Ajjayo n'akatambaala ka green yeesiimulako entuye ezibadde zimuliko. This scene I'm seeing it now because I saw it. Yeesiimula Maka aweta emmotoka, police emaze bateekamu emisanvu, babalemeseza tear gas anyooka, amasasi ganyooka, buli wamu embeera ya bunkenke, kamera ziroolinga. In a few seconds nga Maka driver president nga Maka yakaweta bwati, hell breaks loose. Geyena neva gyebera yonna nejja ku nsi. Poof! Ne bakuba ekibadde kigenda essasi eribadde ligenda okuba president. It goes straight to the left eye of our brother Ashraf Kasiri, and he falls off the car and down he goes. Bwagwa wansi ono abadde aweereza live, president yakkamukko wansi bwati, ono agwa ku kibegabega kya Bobby Yang abadde wansi w'emmotoka mu kajagalala ako, agwa wansi awo.
kamera ebadde ekwata ebifaananyi bya president nga Ashraf yagirina naturally naye egweri tuddamu kulira maloboozi Ashraf bamusse bamukubye omwana bamusse. Now at this moment no camera is directed at the president. No camera is looking and watching the situation of the Principal Robert Kyagulanyi Sentamu basebo ne banyabo. All cameras banafa abalina cameras, they are running for dear life. Bonna badduse basajja batu ngenzo okulaba wa map media akutte kamera afulumye bweru basajja bamusonzemu emundu adduse musajja watwazeemu mu mmotoka akwatira mu mmotoka ate bwavaawo bannaffe bana abalala b'ekyoto nabo badduse eri bannaffe bana abalala sama Uganda musajja tunaye ali from a distance tetulaba bulungi kigenda mu maaso. In this scene nobody is watching the president. Basebo ne banyabo. These guys want to do something evil. Ashraf abadde akwata kamera tetukyamulabako. Minutes back, I want to take you back. Nubian Lee yabadde ku live, but out of embere yabaddewo live ye somehow goes off. Live ye goes off eya Nubian Lee. And at this moment nobody on earth can tell us what is happening to the president Kyagulanyi Sentamu. Nobody, because there are no cameras. Even security esobola okukola ekintu kyonna kyonna under the cover of darkness at noon. Security oba abatemu oba abatujju oba bana abantu ab'emyoyo mibi basobola okukola ekintu kyonna kyonna ng'emisana tuku nga tewali kamera, because bannaffe ababadde olw'embeera eriwo have been chased and they are running scampering for their dear lives. Ashraf mumulabye bamaze okumukuba kamera eri upside down, tuwulira buwulizi maloboozi bannange omwana bamusse. And Kyagulanyi, where is he? Where is our dear president? Where is Mr. Kyagulanyi? Where is Mr. President? In all this, nobody has this clip. Oh dear. And these evil-minded people can utterly do anything at this moment in time because they are sure nobody is watching them. Tekifaananyi kyenkusiigidde muganda wange ssebo banya bawuliriza naawe ndaba. Bwetwayogera ku nsonga ya body camera tuba twogera ku binene ebisingawo ku bino, because osobola okubanga kamera oba ogitadde ku mmotoka oba ogitaddewa. Saagala kudweringa nnyo ku nsonga ya body camera because tuba twalatinga abalabi baffe, but just know we need these body cameras. Just know that you need to talk to me through that WhatsApp number. I give you details on how you can support and help us in this initiative. There we can be sure that we have all the images. Tewali kifaananyi kitagenda kufuna. Enamba joyitako yogereko nange eri note 782 50 28 63. Note 782 50 28 63 ya WhatsApp. Tokubako ya WhatsApp okujjako ng'ojja kuba ku WhatsApp call oluvannyuma lw'okulaba program eno. 0782 50 28 63. Bw'oba oyina bw'osobola okutukwatizaako ku nsonga ya body camera oba ogirina oba kyonna kyonna, talk to me after the show tulabe how we can move forward. 0782 502863. Now, and this is their intention, to have all this surgical strike, elimination. Bwetubeera muziri entalo ze nakolanga nga nkyali ku radio ne ku TV nga mbawawaaka n'abajjanga mu logoto lwawaaka n'abalaganga abantu America n'Abayisirairi engeri gye bakolamu ebintu byabwe. They go for that. But omusajja Kasimu Sulaiman yali omukambwe mu ggwanga erya Iraq ng'ennaku z'omwezi lumu January 2020 guno omwaka. Actually attack bagikola kiro kya 31st ng'enkeera lumu. America ne batta Kasimu Sulaiman yali omuduumizi w'amagye g'abasajja aba Iran gwe battira mu Iraq. Mujjukira bulungi story yo nagibawa. Mutwiminge mukasuka ekifaananyi ekyo kijja kutuyambako. Surgical strikes are meant to eliminate. They go for that particular person they don't want to hit a miss. Go baagala go bafuna. They are meant to intimidate. After eliminating go bakujjawo abalala baliwo, they are going to be intimidated. Abalala baliwo, they are going to surrender. After there are 3 steps in this: a surgical strike, a targeted killing, does the 3 following items in a warfare. Basebo nyama ne banyabo tuli mu lutalo nti fete tulina muntu tulina busale yadde amayinja, tuli mu lutalo lwa birowoozo.
tuli mu lutalo wakati w'ekituufu n'ekikyamu. Surgical strike does the following three things. One, it eliminates. They wanted to eliminate the president today. They wanted to eliminate Ashraf Kasirye. It does intimidate. Social media balaba nti kati bakutte ku right hand person wa president Kyagulanyi mu linnya lya Kasirye Ashraf. Abantu abalala babeera ku live bajja kutya okubeera okumpi ne Kyagulanyi. Ababeera ku TV abamawulire bakubye wa NBS, bakubye wa NTV, bakubye wa BBS, bakubye wa bajja kutya bagenti ko katiro sigendayo. They are achieving ababeera bakifuna. But we are telling them, we are not going to give you what you think you are working for. No. We are going to remain resolute. We are going to remain steadfast and stand strong against all this. Now, byonna byonna bwe bibeerawo, singa babeera babyakiivinze, oludda luno lubeera lubalwanyisa, lubeera luluzinze, luba lutandise okulwana ne bayita fighting a losing battle. But our president gives us all that courage, of course by the blessing and mercy of the Almighty God, that we must push on, even when times are really hard. Even when you are going to sleep on empty stomachs, nga tugenda kusula ku mbuto enkalu, kugambye mbadde kamoocha abaana tebamalina bagenda kuvaawo kugenda kuzika munabwe naye bagamba tugenda abamu ku bomba lesewo basuze nimbabuza kakati temuyina haji tetusobola kudda wako budde bwakira basajja bayinza tukwata ndikati ate mugenda kukola mutya. Tewalina n'ekindazi tebakirina bassebo ne bannyaba abaana abo bemulaba nga talina na kindazi, talina na mazzi, talina na za transport, naye ogenda bala benchanga bagenze. God makes plans for them. Bagenda kusigala nga bamaanyi. Twalinga ennaku z'omwezi mu December baali batuttidde nze honorable zake president Maka ne Dan Magic baali batuttidde Kayunga. You remember that incident yaliwo nga lumu. The same way ne Dan Magic mukama Katonda amusasira n'amala week 2 ng'ali wansi. Is now back on the trail. I watched an image from the hospital nekinkwatako nnyo. Bwe twali Kayunga mu ddwaliro, Ashraf Kasirye yali akutte live nga yalaga Dan Magic ng'ali wansi mu kasenge k'eddwaliro, if I can remember very well. Nga Ashraf Kasirye yakutte live yannyonnyola abantu nga tuli awo mu ddwaliro, nze president Kyagulanyi ba Eddie Mutwe munnaffe Dan Magic ali wasi katanda nga Ashraf ali ku live abiweereza buli kigenda maaso nga bwe mumanyi babadde akola. Leero ndabye ekifaananyi nga president Kyagulanyi, Dan Magic ne bannaffe abalala nga balaba Ashraf Kasirye ali ku kitanda wansi. President Kyagulanyi, Dan Magic nga beetolodde Ashraf ali wansi. So none of us is safe. These 17 remaining days, ennaku 17 bassebo ne bannyabo ezisigaddeyo, nnaku za kwesiba kimyu, nnaku za kusaba tugende mu kusaba, buli omu buddiini yo, buli omu mu ngeri gy'osinzaamu tusabire eggwanga lyaffe twesabire. Njagala okutwala okwebaza okwenjawulo bannayuganda abali wano n'abali ebweru w'eggwanga. Naye kanjogere ku bannayuganda abali mu diaspora bannaye mwebale nnyo, mwebalire ddala. Unprecedented mu ngeri etabangawo, muwagidde struggle, muwagidde enkyukakyuka mu ggwanga lyammwe, muwagidde ba foot soldier fe ababeera wano ku ground. Era obuwagizi obwo bwe mutuwa, essaala ze mutuwa, essimu gye mutukubira, amazzi ge mutugulira nga tuli ku street, omuwogo gwe mutugulira, erindazi lye mutugulira, ettondo ly'amafuta lye muteeka mu kapiki kaffe, mu kamotoka kaffe, bitukuuma nga tusigala tutambula nga tumanyi tetuli ffekka mu lutalo olw'okulwanirira eggwanga, mu lutalo olw'okulwanyisa ekibi, mu lutalo olw'okulwanirira ekituufu. We know we are not alone. You don't know mwe bannayuganda abali ebweru how honored and humbled we feel nga mutuwulizzaako ne mutugamba bannaye mwebale. Ne mubeera ku live ne mulaba ne muweereza message ne mugamba bannaye muli bulungi, naffe tuli eno tubasabira, tuli wamu nammwe. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. You are the fuel that moves this engine down on the ground. Ne bannayuganda abali wano, thank you so much okuba nti tujja gye muli ne muwanika emikono mugamba people power, our power. Thank you. Olabanga ekitono ne president waffe n'ayisaamu omutwe mu mmotoka ne mumulinda ku kkubo ne muwanika omukono nga naye awanisa omukono. Even when he's jumping over dead bodies, abantu baffe abattiddwa amagye, president asigala mugumu ng'agamba yes, eggwanga liraba ekituufu.
Bannayuganda abali wano mwebale nnyo okuvaayo yonna gye muli mu bungi abali mu byalo n'abali mu town. Thank you so much. Muzino ennaku 17 bassebo ne bannyabo tugwana twongeremu amaanyi ag'ebyo byonna bye tubadde tukola mu biseera biri ebiyise, because this is the finishing line. Ffe ababadde ku ground tulina okwongeramu amaanyi. Bannyina ffe abatambula ne president, baganda baffe abatambula ne president tulina okwongeramu nnyo amaanyi, because everybody is watching us. Akagwa tukalengedde. We simply cannot surrender. We simply cannot give up. We simply cannot get intimidated because one of us is down. We have to keep up the fire burning, because we must know that ono ekimusiza kyetulwanirira. Once we give up, we are going to betray the blood that has been shed today. Bwetuwanika omusaayi gw'abannaffe bano abafudde okuvira ddala ku baakawuma abattibwa mu Arua, bonna trail y'abannaffe abadde bajja battibwa, bwetuwanika essaawa eno omusaayi gwabwe tuba tuguliddemu olukwe, kubanga bafiiridde ku kituufu. Tusigaleko nga tugenda mu maaso. Like the president always tells us, we are not on the wrong side of the law. Singa tubadde ku ludda olukyamu olw'amateeka bandi tukutte. But because they are much afraid, because they are worried and fearful of tomorrow, which is not there for them, that's why they are doing all whatever they are doing. Bannaffe abali wano, baganda bange abali wano, manyikwe muli abali wano, let us keep up the fire burning. Tujjukire nti bannaffe bano abakubiddwa bakasirye, tujjukire nti bannaffe bano abattiddwa abafranka ne bannaffe abalala kye babadde balwanirira kye kino. At this moment in time, wetusaana okwongeramu amaanyi. Bannayuganda abali ebweru w'eggwanga, mulaba ebirungi bingi nnyo ebiri mu mawanga ag'enjawulo, mulaba ensobi nnyingi nnyo ezikolebwa wano e Uganda. Essaawa eno mutubeereddewo nnyo, but mu nnaku zino 17 ezisigaddeyo tugende mu kulonda. Basibo ne banyawo bannayuganda bali mu diaspora, it is at that moment whereby muyina okujjayo n'ag'omu buto tubeerenga abatandika obutandisi, because buli lunaku ebintu ebipya bijja nga byetaaga obukodyo obupya, byetaaga essaala empya, byetaaga support empya, byetaaga okutugumya okupya. I know Ugandans in the diaspora mubeerawo ne mugaba nange, how I wish kiki nyinza okukola. Mpulira nga njagala kulinnya nnyonyi ngende Uganda negatte ku bantu abo nga tosobola munnange, because of reasons beyond your control. Nga kyosobola okukola kutusabira, nga kyosobola okukola kutuwagira, nga kyosobola okukola kugulira baana mazzi abagenda okutambula, nga kyosobola okukola kugula mafuta, nga kyosobola okukola kugulira muntu Rolex n'agirya along the way. Mubikoze mwebale nnyo. Ennaku 17 ezisigaddeyo tutuuke ku lunaku olw'okulonda. Tugenda kubasaba mwongere mubikole, mwongere mutusabire, mwongere mutuwagire. It's not easy at all. Abantu ba generation yaffe nga bwe mutulaba, yeffe Kyagulanyi yeye, Kazibe Bashir Mbazda yenze, abaana bemulaba bebo, yeffe, it is all we've been waiting for. Nobody is going to do this job for us. Nobody is going to do this. Yeffe. Nawe Munnayuganda ali wonna woli, it is you. Before you look around into ono akoze kyoli akoze, it is you. Batuyita ebintu bingi nnyo abo bayaye tebali organized, tebategeera, ne batuyita nti tuli basiru, tetutegeera. Tuli basiru. Nga buli lunaku oyaniriza abantu bogamba mbo bavudde mu nuupu. Kati sebo oyaniriza basiru. So, this is byonna bajja bituyita. But I know embeera egenda kubakaka bamali batuyita abakulembeze, kuba ffe bakulembeze abaddako. And byonna nga tubikola, our hearts are not filled with vengeance and revenge. Emitima gyaffe tegirinaamu kuwoolera ggwanga na kulumisa bantu kivu. We are not a hateful society, but you are trying to create one. Mwe mulowooza bannange ebintu bye mukola ne mutomera abaana b'abantu ne mubatulisa emitwe. You think it's inviting more support? You think it is inviting more love to you? You think it's inviting more favors from the Almighty God? Kale tuve ku ky'abantu, tudde ku Katonda. Oluza ki inviting favor okuva wa Katonda. Abantu tubaveeko, munnaife abantu mwatugaa tuli basiru tetutegeera.
But God, look up there. God, do you think ebintu byemukola be inviting a favor okuva ewa Katonda? Ne okwata emmotoka n'olinnyo omwana w'abantu y'omutwe n'olaba nga afudde n'ogaa nti tafudde nnyo n'oddamu n'omuyisaako emmotoka. So as we look at what is happening around us, let us remind ourselves about the responsibility we have to do. Let us remain cool-headed and sober amidst all these troubling times. It is the weapon that we have, our mindset. The enemy is just waiting for us in the corner to make a mistake and do the unthinkable. By the way, what can they do much more than what they are doing? Byonna babikola. They've done it all. We are seeing it all. But we are not surrendering and we are not going to give up. We are not going to give up, man. Because this is where we belong. I've given a story. Fe twava ku mirimo gyaffe. Abaana bava ku mirimo gyabwe. Abaana mbamanyi bava ewaabwe. Ne basalawo ne bagamba maama tantegedde bulungi neze kangende mu struggle. Omwana n'ava mu kulije. Abawala mbamanyi bava mu bufumbo bwabwe. Abavubuka mbamanyi bava mu bufumbo bwe n'agamba omukyala sooka oddeko ewaka. And you think these people are fools? Nga bagenda mu kintu ngolooza nti balabye bubi olooza bonna balaba bubi. Omuwala n'agamba naye mwami wange sijja saawukanye naye mu bubi naye ojja kunnoonya nga tondaba mbadde nsaba onzikirize ngende. Omwami n'agaana kale nja kudda manyi nja kuddiza engule tujja kubeerawo ffenna. N'omuvubuka bw'atyo n'abaana ne bava ewaabwe. Something that happened in the 80s, abaana bavanga maka g'abazadde baabwe ne bagenda ne bakwasa emmundu nga bagenda kutta bantu. Fe abaana bavudde ku mirimo gyabwe bazze ku street bazze kubuulira bantu kituufu. They are not killing anyone. Mumba bakwasa mundu batta abantu. Obuwanga buli Luweero buli Nakaseke buli Ngoma yonna Wakyaato itayo olabe ekalule wane bombo. Fe tuvudde ku bye tukola byonna. We are here to preach the message of unity. The message of national unity platform and reconciliation for development. That is the message. And you want to shoot us? Not just that you want to shoot us, but you are shooting us. And you are killing us for that. And you think you are going to invite our minds to your side. Bino bannange bye twalabanga bye bawaliriza abantu okuva ku bye baali bakola ne basalawo bayingire kino. Naye olwaleero bye mukola abaana b'abantu ne mubatta. Abaana b'abantu ne mukola bino byonna ne mutta abantu basebwa ne banyaba abantu bangi abattiddwa nga ne kamera tezirabika. Bantu bangi abattiddwa nga naffe tetubamanyi. Babakwata ne bababuzaawo ekiri emukono. Bababuzaawo ekiri wane wange Kawempe South. Abaana babakwata mu Lufulawo Kalero ne babakwata ne bababuzaawo ne bazadde baabwe ne bataddamu kubalaba. Nabagamba wiiki 2 emabega bakwata abantu 6 e Kawempe South. Abavubuka 6 lwali actually last Friday sene wedde last Friday bakwata abantu Kawempe South okuba patitula mu Bwayise tu okubeera patitula ku kyalo mukalazi zone Bwayise abamanye Bwayise mumanyiyo waggulu ng'ekazo babakwata nga ku Muganzirwazza. Kati nkubulidde watuufu wonna otegeddewo Bwayise tu Kawempe South zone ya mukalazi zone ekyalo mukalazi zone chairman yo bamuyita Mwami Sebwato nga ku Muganzirwazza ekazo ne bajja akawungezi amaje ne polisi nga bali mu kavaani ka drone kaabwe ne bakwata abantu 6 ne babatwala. Wallahi nakate baddanga mukula bwako Kawempe ekazo ewaffe Kawempe South. Bino byebyo nga babaga nti bano banuupu mbukikimbo babadde balina emmundu. Baana bavuga boda waliwo ne galaji ya boda bakanikirawo boda ne bajja akawungezi ne bakwata aba boda ne babatwala piki zaabwe ne bazitwala. Nakulira galaji ya boda ne bamuwamba ne babatwala 6 people. Up to now nobody knows where we bali. So basebo ne banyabo, we are going through rough and hard times and tough ones. Targeted killings zikolebwa, spontaneous and random killings zikolebwa, abantu babawamba emisana tuku oba ekiro ng'enseera bo bange ensiteraba. And all this is happening here. So a lot is happening. Tusaba Katonda atuyise mu biro bino ebiddako 17 ne oluvannyuma lw'ennaku z'omwezi 17. Omukulu angambye Haji enamba gy'otuwadde gisome bulungi ate mpola ya WhatsApp twagala kukola ku nsonga ya body camera. Sebo webale nnyo. Enamba eyo Mwami Vincent
Semakula message yonjirabye eri note owereza wano kode eri note 782 5 28 63 enamba eyo eri ku WhatsApp yange eri note 782 5 28 63 nsaba togikubako nsaba twogere nga oyita ku WhatsApp osobola okukola WhatsApp call or something neto kubako yogerako nange ku ngeri tuyinza okufuna mu body cameras zino nkulu tuzeetaaga okuziteeka sijja kukinyonyola nnyo because kijja ku inviting ate interest y'abantu abatali ababigendererwa ebirala naye twetaaga body cameras to be sure that ebintu ebigenda maaso around the principal around abantu bangi naddala mu kaseera ak'okulonda nayo gye tugenda okubeerayo bajja kwagala okuzoganya akalulu kaffe bwe tubeerawo ne kamera zino ezitalaka zisobola okutukolera omulimu omulungi mu bifo ebyenjawulo guno omulimo gwe tulimu gwa kununula ggwanga guno omulimo gwe tulimu gwe wennyini munnange oli kitundutundu ekinene era tubeebaza olw'obuwagizi olw'okutubeererawo mu byonna bye tukola era kubanga tetuli bamenyi b'amateeka be tukola tubabuulira misana 0782 5 28 63 0782 50 2863 yange Kaziwe Bashir Bazida note 782 5 28 63 twogerezeganyemukko tulebe tuyinza okubanga tukwasaganya ensonga eyo. Now basebo ne banyabo bingi ebikyagenda maaso ddala ku nsonga y'Abaganda baffe bano but fenga abakulembeze mu NUP tuddamu okwejjukiza kye tuli n'abawagizi baffe n'abagoberezi baffe n'abatuyambako mu kutambuza emirimu gy'ekibiina ku lw'eggwanga lyaffe. Tulina kusigala nga tuli focused, tulina kusigala nga tuli organized era nga bwe tuli, tulina kusigala nga tuli bamalirivu all through, because omulabe kyasinga okwagala okuwulira essaawa eno nti enkambi eguddemu nnabe baleese ssente. You don't know the amount of money they are putting up on people. Basajja bagaba ssente basuubiza ssente bagwadde abantu ssente, but because we are a different generation we are not moved by this money they are telling us. We are a different generation. Ebya ssente tebitulya yadde nkugambye abaana babeerawo nga amayita alina kyakulya n'ekikomando takirina n'ennyumba gy'asulamu bamubanja amaze emyezi okuva kampeni zaatandika mu nnyumba ye asuzeemu ennaku 2 nyina gwe mmanyi najja nangamba Haji oli wanti ndi wano jangu aginyira ensonga nti Haji bangoba mu nnyumba nti kiki munnange nti munnange omanyi landlord musajja wa Benare mu nti tare kyekigobya mu nyuma nti ebyaddala n'okusasula sisasula nti emyezi 2 mazeeko nga sisasula nti oliwa nti tuli mu kunoonya akaluka president nene mwimba sisula mukati Haji olaba omusajja mutuufu okummanja ssente z'ennyumba nti ddamu mbuulire nti maze emyezi 2 sisula mu nnyumba ne mubuza mulimu ebintu nti yene sisulamu nti obeera luddawo nti ndi ku trail ndi kunoonya kaluka president omusajja amanje ssente z'ennyumba kati nkole ntya Haji. Someone asking me that was yesterday, no ku Christmas, not yesterday, ku Christmas yanoonyeza omuvubuka najja nangamba simaze emyezi 2 sisulamu mulimu obuntu bwange nga omanyi nawe Haji byakweyiya nti ate madamu ye yaddayo mu kyalo kati naye omusajja mutuufu okummanja ng'omuvubuka olaba kyakubuuza naye bimusobedde naye kituufu akimanya alina okusasula ssente z'omuntu eza landlord naye bimusobedde. What can he do? Nemugamba manyi muganda tulina okunoonya ssente z'ennyumba omusajja tumuwe ssente ze lwakiri katusooke tunoonya ate ne guno December naye wuuno naye yadde tannamummanja naye kati ammanja October ne November saamuwako kantu kati ne December wuuno agende mugamba sebo tegiri myezi 2 kati egyo giri 3 kaga naye Haji mu nnyumba sisula mbona akaddayo emirundi 2 kukeberako bukebezi kale waliwo kyali wange abeera beera waawo alina ekisumuzo kyange ate n'agenda naggulawo nannongosezaamu enfufu ereme kuba nnyingi naye sisula nayo kati omusajja lwakitandeka Haji oba omukubire ku simu omugambe andeke ne mugamba nedda sijja mukubira simu kumugamba nti akusonyiwa kuba manyi tajja kusonyiwa. Tulina okunoonya ssente tumusasule ennyumba ssente ezo ne mubuuza nnyumba ya ssente meka nti 2,000 nti 2 nti osula wansula kyebando kati omanyi kyali wange soko kwateko guno omwezi kwatako emitwalo 2 ogimutwalire naga kati Haji ompadde 2 naye kati musajja nja kugenda mwega 2 gange ate era nekyangireko angambe ndeete gino emyezi nemugamba ndoyogera naye
naga haji mukubire nenkubira omwami namuga sebo je bale kalenze haji kazi haji oli oti abiki tubalaba ne mugaye ne wali omuto wange eyo seba asula wonti ani nayogere erinnya lye ne mugamba ye naye baba mberanga bogira batayina kase nagamba abatugaba baba wa sente mpitirivu nnyo munsasule mugamba muzeyi bani abatu wa sente fe tubira aba president Museveni yagamba abazungu be baba wa sente oyo mwana gogambye ate mulaba abera kuraleza mweyo balabika baba wa sente baba sasula muga tata teri yadde 10 kye tuwa bana bano kati banonyayo ki mugamba munnange banonyayo kukola ebiremye mu abakulu okukola nasidikirira. It was a long story eventually nakkiriza ne tumuwe emitwalo 2 kati nasigala nga abanje endala bwakadwe kanayita weranga njogera nenga kakana like that kati be baana abo be mulaba abatambula ne president Kyagulanyi lwaki lyo omukubogwe mmanyi abalala stories zabwe nyingi kati be baana abo abagaana okuweebwa sente empitirivu obukadde n'obukadde aga katukwe milioni 5 ogule ku motoka lwaki kati bichebe lwaki bikumenya yagaana milioni 5 oba 2 oba 10 taina na sente zisasula nyumba ndozera mwami Museveni kyavaga nti tuli basiru twagaana sente kati tuli yala kyava tuyita abasiru ndoza ataawo oba abeera mutuufu bayinza okuloza nti abeera mutuufu okutuuka lwana alaba ekituufu nti ffe ababuyabuya ffe abasiru abagaana okulya sente zaabwe ne tulemera ku mbeera ey'omusana okutwokya amayumba ne batugobamu abaana ne babagobamu obulamu ne bubreakinga ffe tugenda okulwanirira ensi eno nga nabo bwe bamala emyaka 5 nga bali mu nsiko bakutte emmundu abantu bafa wansi w'emmundu zaabwe ffe tuli mu myezi gino nnaku 17 zetusigazza insha Allah teri mwana wa people power yali akwatiddwa nti nakubye omuntu teri mwana wa NUP yali akwatiddwa nti abbye omuntu mu njala gye tusiiba mu bwavu bwe tulimu teri mwana wa NUP yali akwatiddwa nti abbye akasimu k'omuntu bana abatambula ne Kyagulanyi bagenze wantu ne babbe essimu ne bali emmere ne badduka bambi basajja battu enjala ebeere baluma but they listen to the principle because the principle is principled bawuliriza principle waffe kubanga principle waffe Kyagulanyi ali principled alina empisa kwatambulira naffe abagoberezi naffe abawagizi naffe abakulembeze naffe abaddukanya emirimu tutambulira ku nnono za principle waffe ettaala etwakira obulungi kwebyo bye tugenda maaso n'okukola ng'omukulembeze omumuli gwakutte. So no matter what, there is nothing, no amount of money is going to be put onto the heads of the people nti abantu bakyuke. There is no amount of intimidation that is going to be thrown at us to give up. Nothing. Esimu yange koyinza okuyita okwogerako nange ku WhatsApp naye eri note 782 5 28 63 note 782 5 28 63 0782 502863. tuli mu studio za Nice Radio no era mmwe mwagikola mujjukira bulungi the whole of last year n'ebitundu ebirala mwe mwakola Nice Radio ne erabiko bulungi weti amata kinsobola balaga amaanyi gammwe mu bannayuganda nga mwasazeewo oganti no mukola ekintu musobolya ddala buli okikola. This is you, this is made by the people of Uganda, this is you guys basebo ne banyabo bino byonna we tuli eri mu kifo kyotasobola kutegeera era ekola mu nkola gyotasobola kutegeera. Wizo gamba haji eri ku radio eri ku FM eri ku ki Nice Radio ekuweereza ekola emirimu mingi wano we tuli tukolerawo ebintu bingi nnyo no ebimu ku byonga tebyatuka ebimu ku byonga tebyatuka tebirabika n'okisanga busanzi ku internet nga tutegedde source yakyo tetusaako na logo yaffe tetuteekako ki tukola ebintu bingi nnyo basebo ne bannyabo okusinga kye muyinza okulowooza. Oyinza ga radio eri ku FM eri ku ki tukola ebintu bingi byonna ebya advancing cause ya struggle byonna kulwa support yammwe byonna kulwa amaanyi gammwe nga bannayuganda basebo ne bannyabo. Byonna nga biri bwe bityo tusigale nga tuli bagumu tusigale nga tuli banywevu ennaku 17 ezisigaddeyo inshallah tutuke ku lunaku lw'okulonda twongere okubeera abamalirivu kwebyo tukkiririzaamu twongere okwesiba ebbiri most importantly and above all twongere okusaba. Let us continue having prayers twongere okusaba Katonda atukwatireko
sometimes it gets more dark when it's going to get daybreak. Obudde bwo bunaatera okucha oluusi ebiseera ebisinga bukwata nnyo. Mu kuweereza kwaffe okunaddako tujja kuba twongera okubuulira ebirala bingi ku biki bye tulina okukola ku nteekateeka z'okulonda tukuuma akalulu kaffe n'ebirala. Just know, Munnayuganda woli, just know, I want to give you assurance you are winning this race. That's the good news. We are winning this race. Byonna babikola muwanguzi, byonna babikola muntu awangudde. We are winning this on 7. That's why tebagala tutuukeyo. But they are afraid we are going to get there. Bayi tebagala twesimbewo. Fene batuuka n'okutunominatinga nga ekibiina kye batunominatinga mu kya NUP bakitutte mu kkooti ne mutugamba kaziwe abeekawempe bagenda kulonda naye lwaki tozze ng'oli independent kati ebintu ebyo byogenzeemu ekibiina kye weewandisizzaako abasajja bagenda kisazaamu oleme kwesimbawo ne mbaga assewo ekikulu si kyakwesimbawo ekikulu kya ggwanga kanneesimbewo kaadi y'ekibiina ngirina nominating za under NUP eri mu kkooti byonna mbimanyi but I know we are going to win. Omusango ne tuguwuuta buva nemugenda mu kkooti Kyagulanyi tebamuzaala Kyagulanyi bamuzaala 84 82 Kyagulanyi obuyigirizeewe ne tuwangula Kyagulanyi tebagenda munominatinga tebagenda munominatinga. He was nominated and he's on the ballot. You cannot do anything against it. Ngenda kuza omwezi 17 we are going to the poll rather nga 14 17 days away from now inshallah we are going to the polls. You want to know what's going to happen that day? We are going to win the elections. Gwabuusabuusa kyegambye saagala ogendere ku bya opinion poll ate twalabye mawulire bagambye kino. You know who controls that part of the mawulire. You know who controls it. Kati it cannot be a benchmark for us to think about. Tunulire kibadde koboko kinulire kibadde kipakwa kiwonna wonna bwe tuyita. No wonder they said we should not hold the campaigns in Kampala, Wakiso, Mukono, Masaka. Ne beerabira nti ate gye batuganye okuba campaign twandibadde tubuulira bali converted. Omuntu omusanze mu muzikiti omugamba lwaki toli musiraamu, omuntu omusanze mu kanisa omugamba lwaki toloko alina mirembe balubaga ng'omugamba lwaki togoberera Yesu Kristo. Oli omusanze mu muzikiti Kibuli oba oli Kampala ng'omugamba waayi lwaki tosiramuka. Abe Kampala, abe Wakisa, abe Mukono, abe Masaka, abe Mpigi, abe Luweero yonna gye batugambye bali munda already be batusookayo be batugamba be tukola. Abo bennyini abantu be batugamba nti kazibwe mukole kino be balina waaka be batuwa notice. Omwana nakubira nga ali Wakiso nagamba Haji mukole kano. Oyo nakubira nga ali Janaga baba mukoba ki mugamba kikazibwe mukoleyo kano mukole kino. Bwe mukola kino kigenda kuba kiwedde abo be mutugana okugenda mu kyaggwadda. Oli yangamba nti Haji ensobi yakolebwa kukkiriza Kyagulanyi kubeera kalulu. Ne mugamba nedda si ensobi yakolebwa Museveni kuddawo kwesimbawo. Nkyeki oli yangamba Haji ensobi yakolebwa banasajja ensobi gye bakola kukkiriza Kyagulanyi kwesimbawo kubeera kalulu. Ne mugamba nedda ssebo ensobi yakolebwa Museveni kujja komo ku myaka kuddamu kwesimbawo. Nze Haji Kazibwe Bashir Mbazira nkwagaze uko bulungi agala okwogerako nange ku nsonga zino yogerako nange ku namba y'essimu noti 782 5 28 63 noti 782 5 28 63. Tuva wano tusigaze essaawa ntono nnyo tugenda kuba tuwumula mu katono nnyo ate ku makya nnyo ngenda kuba nkeera ne bannaffe abalala tugende okuwerekera muganda waffe Frank ati ddu olunaku olwaleero. So obudde busigaddeyo butono ngenda kuba ate njolekera lw'e Masaka ne bannaffe abalala tulabe enteekateeka nga bw'enaaba. Ebintu bizibu gye baatuganye gye baagaye temuddamu kkuba nkuŋŋaana kannawo kankakuwe. Ebintu bizibu Mungu akola ebintu bino nga bw'aba alabye. Gye baatugambye temuddamu kkuba nkuŋŋaana temukuba lwale temukuba abasimayo kunoonya kalulu e Masaka ate omwana gwe basse gye tugenda okumuziika. Ate tunaamuleka kungulu tetuziike n'okuziika munaatugaana. Onaawulira kwagaliza kwa bulungi atakumira mpeera